Bali mwezo okukulia mutama asenzide kumaruga poti bere muluzira munakawa. Bwabadde atongoza kampeini etumiddwa yonja nalubale. Omeddwa mu mutwe ebitongole byenjawulo ebirwanira obutonde bw'ensi omuli ekya CIDI, Oxfam n'abalala ng'omulamu omukulu gwa kusomesa abavubi ku bulabe obuli mu kuyiwa Kazambi mu Nyanja. Omubaka bali mwezo takomye bukomi kutakaka wabula yegasse ku bavubi okugogola ennyanja ng'eno basanze kasasiro abemberedde ku mazzi. Bali mwezo wano asinzidde n'avumirira abantu abayiwa Kazambi mu Nyanja n'asaba abavubi ku myalo okubaloopa bakangavure kibayambeko okukendeeza ku kizibu kya Kazambi ayibwa mu Nyanja. Nyanja yaffe nalubaale eyonoona essente kati erimu n'envunyu. Weesanga nti abantu basuula kasasiro directly mu Nyanja. Ekyo ne kireetera ennyanja yaffe kubanga eri contaminated. Tinaamazzi obuzzi National Water gejjamu okutwitinga. Gabuseere nnyo kubanga tujoonoonye. Awono nkubiriza bannayuganda bonna obutamansamansa kasasiro bwe tunaakwata nga amansamansa kasasiro agenda mu Nyanja oyokajja mujjutuka. Mu ngeri y'embali mwezo asabye abavubi okukuuma obuyonjo kibayamba okwewala endwadde eziva ku buliggo. Era tukubiriza abavubi kubanga ennyanja ebizinesi yammwe, ennyanja ennimiro yo, okulaba nti tutangira abantu obutayiwamu kasasiro. Era mukimanye nti mwe ba ambasada baffe abatandikirwako. Tuwasaba nti wawo kutte n'okwata omuntu amateeka we galego okumukangavula, mutuleetere amateeka gajja mukangavula. Tetugenda kulaba nti ennyanja ekozesebwa bubi, tulaba ate nga tufiirwa ebyennyanja byaffe nga tusobola na biexportinga, tusobola bitwala mbawanga kubanga bijjudde. Oluvannyuma lw'okugoogola ennyanja, amyuka akulira ekitongole kya CIDI Helen Kasujja ng'ali wamu n'omubaka bali mwezo ne mmeeya w'e Nakawa Paul Mugambe bakwasizza abavubi ebipipa, omukunganyizibwa kasasiro, enkumbi n'ebintu ebirala ebikozesebwa mu kuyonja. Kasujja asabye abavubi ku myalo okwewalira ddala okuyiwa Kazambi mu nnyanja olw'ensonga nti kiteeka obulamu bwabwe mu katyabaga. Kyakugenda mu kasasiro asobola okukolebwamu ebirala naye nga tafunda. Ate kino kyakulindi kyakugenda mu kasasiro akunda. Gezaako okwagala okulaga ensi oba okulaga bannayuganda nti tulina obuvunaanyizibwa buli omu okubeera nga akola obuvunaanyizibwa bwe nga kasasiro we bw'aba amukunganyiza amuteeka mu kifo ekituufu obutamansa kasasiro okubeera nga tutaasa abantu abawangalira mu bifunga bino ebyennyanja. Ye mmeeya wa Nakawa Paul Mugambe asiimye aba CIDI ne Oxfam olw'enteekateeka ey'okukuuma ennyanja Nalubaale nga nnyonjo, n'asaba abavubi okwewala okumansamansa Kazambi buli we basanze. Ebizibu bingi nnyo. Twagala omwalo gwaffe gube nga mulungi baleme kuggala lwa kasasiro. Naye kye tubakubiriza nti bw'oba olina kasasiro funa akantu n'omussa, emmotoka yaffe ebijja twafunye n'ebimotoka ebipya ebya kasasiro. Katuyina amaanyi mangiko mu kukunganya kasasiro okusinga bwe tubadde. Bisasiro bikuume, ekimotoka kyaffe kigenda kujja omuseeko kasasiro atwalibwe gy'alina okutwalibwa okusinga bwe tunaagenda nga tumumansa. Bo abavubi basiimye enteekateeka eno ey'okugogola ennyanja Nalubaale nga boogedde ku kusoomoozebwa kwe basanga olwa Kazambi ayibwa mu nnyanja Nalubaale. Yatukosaamu olw'ensonga abeera ku mazzi kuba gaba tegatambula, tegalina gye galaga olw'ensonga aba ajjudde kuba yatuula butuuzi. Abantu abali ebbali w'abavubi abali ekyalo ekiryanya abavubi, abantu abo si bangu ba kutereeza kuba emmotoka muwiki egy'emirundi ebiri. Eno nakasasiro olw'okutaano, eno nakasasiro olw'okubiri. Naye emmotoka epaakinga nga tewaleeta kasasiro. Emmotoka agenda okujja ng'egenze enkeera omusiŋŋaana musite ku bbalama lya ennyanja. Shafik Alfad yabadde ku Delta TV amasukulu.